every video I post here at SPM. Bane mbebaza mwe bali nnyo kumpanya mwe bali nnyo kufollowinga abapya mbebaza okuba nti mwasazeewo ne mugamba lekatandike okufollowinga kuwaaka gwoteekayo. Kanebazeeko ku bakirayanti bange oba ku bakasitoma abampadde emirimu ate nga mbadde sibamanyi tetwemiitingako sibalabangako. Ekyo kibeera kya muwendo nnyo omuntu okusanga omuntu nga tatakumanyi ate ne mutandika okukolagana mu bizinesi oba ekikwatagana ne ssente oba n'akwesiga. That is a big achievement. Ekyo nkyebaliza Mukama mu guno omwaka tisobodde ofuna bakirayanti oba abantu abapya mu bulamu bwange ne baba nga bampadde emirimu naye nga tobamiitingako towalabangako naye trust. So ekintu ekyo nkyebaza era nkyayongera okisaba kibeerewo oba nkuume trust eyo abantu gye baba bandabyemu oba obintu byaba andabyemu. Nabagamba sikola nzekka nina tiimu yange era lumu nja bakyazaako mubalabe byenkola nabo weba tufunye projekiti yonna ey'okuzimba eba enze wetukikwasaganya just nzabeera mu kamera. So leero ntambudde naki leero nze ne video that is phase 2 gyenjigiddeko ey'okurufinga single 5 rooms. Twakola yasooka foundation paka ku roofing stage ne tulaba sente ze twakostingibwa, that is material costs. Kati leero nzize turufinge ennyumba zaffe zino single room zikaka store. Tuzirufinge tuzigale nozigala that is fitting ye stage gwe tujja okukoma tubulenga tuleyo stage ya kuteekamu kukola pipe work amasanyalaze na kuplastaringa kusiiga langi kutandika kunoga sente. So funa pay nakapapula obeeko wonotinga bine wammanga material cost gwe mulamu akwentambulira material cost. So ate otherwise ebintu bino mbiteeka olusi mu comment section oba mu description section olusi bibeerayo newemba olusi nga mbiyisemu buyisi nga erimu tobitegedde osongera mu comment section n'olaba byemba natadde byemba napinings naawe noddamu nowetegereza mpolampola wadde ezimu video sibiteekako wamba njaga sometime omuntu awulirize asobole otegeera oba okufuna ekituufu kuba most abamu bajja mu inbox n'akubuuza waki kino kingi waki kino weki nomugamba bawuliriza video waki nakoze ekintu kino kingi lwaki nakozeseza quality ya kino nesikozesa quality ya kino lwaki amabaati nakozeseza ag'ebbeeyi agatali galayisi oba lwaki nakozeseza ekika wekiti ekitali nesitakozesa kika kino. So byebintu ebyo byoba olina okuwuliriza mu vidiyo eno ogyeko quotation eno giraba olina okuwuliriza n'otegeera terms and conditions waki olina zi do's and don'ts okitegeera mu vidiyo eno okitegeera so osobole okufuna ekituufu. So kati get your pen and your paper otandike okuwandiika. Roofing tugenda kwetaaga material wammanga wano. Tugenda kwetaaga amabaati iron sheet 60 pieces ku mitwalo 4,13 oba 4,8 ebbaati. Nababuulira ebbeeyi y'amabaati weyimiridde naye nze just nnondako bulonzi kirasi oba kirasi gyembanjadde nemba kantwaleko eno kirasi kati gwe kiri eri gwe ebbaati lyogenda okukozesa sente z'olina kuba nababuulira olaba mu vidiyo zange ziraga ebbeeyi y'amabaati ey'enjawulo naye kati buno busingo oluumu n'obuteekakagana ameeru busobola okutambula obulungi kisinzira ekitundu mwekali naye wetuba tugenda kuba gundi mwamba si sene eyiwa sayidi emu naye neyiwa sayidi zonna etamwamba oba tusaatawugana omeeru gateganyuma. So tukozeseza gana ag'ebbeeyiko 4,13 obukadde 2,558. Ridges emigongo tugenda kufuna 16 3 emitwalo 2 mu 8 emisumaali inchi 5 inchi 6
inchi 4 ne inchi 3 tugenda ne inchi 3 ne inchi emu kitundu ne roofing je misumali je tugenda okukozesa. Okay, inchi 5 inchi 6 inchi 4 ne inchi 3 zibeera za 5 buli kilo. Okay, ekyo mukitegeere. Kati so inchi 6 tugenda kota kilo 2, inchi 5 kilo na za 2, inchi 4 kilo 15, inchi 3 kilo 10. Ku 15 zonna byenjogedde awo. So awo oba osobola okucalculatinga nawe n'okitegeera. So oba mu comment section ngenda kuba nteekayo ekintu ya calculation zino osobole nawe okuzerabirako. Okay, so tudde wano ku pan ko kaloro tujja kukozesa kamu ka mitwalo 4, rubber washer tujja kukozesa 7 packs packets, that is ku 8 emitwalo 5 mu kakaaga. Wire mesh ke katimba or expanding mesh kabeera twagala bando 2 ku mitwalo 4 n'oluserusi kali kati olusi kwena 10 oba 4. Okenze ntutena emitwalo 8 ya ako kabeera kakuba akagala kavalanda wivaako akatimba kano tugenda okukakozesa. Okay, so rubber washer nababuulira nabanyonyola rubber washer bukozesebwa mu misumaali gya katiko. Okay, ya katiko ni kukwano kyendera bite katiko samu bagambye katiko nayo ziri kilo mmeka? Kilo 15 ku nusu kakaaga ne inchi emu kitundu nayo kilo 5 ku kakaaga zoze zikyukamu. Okay, wali inchi emu kitundu emitwalo 3 wane emitwalo 9 ya so ekyo kyayimiridde ku misumaali. Ninga mbadde kyanyonyola rubber washer bubeera bulabba butukuteeka misumaali egyo nga bakomerera kuba emisumaali kyuma ne bbaati kyuma. So biba nga biri ntaki nga tewaliwo kibigira baziba lijja tonya, that's why tubuteekamu obuntu obwo. Naye ngeri enkomerero eyasooka nga tebabusaako munnange, naye kati ebintu biba bikyuka. So bwe tweyongerayo tujja kugula poles 10 ja kalitunsi 3,000 gyemitwalo 3. Tudde ku timba kati nawo ono mukulu timba tugule 2 ku mitwalo pieces 3 ku 15,500. Okay, gyemitwalo 16 n'ekitundu. Fascia board pieces 12 that is ku mitwalo 2 gyemitwalo 24. Tuguleo ka cement bag 2 ku 2,805 oba 2,900. Okay, nze ngambye 2,805 yeah, according to the location. Yeah, that is 5,700. Okay, ebintu bino mbiyisiza mu bwangu kubambi bwebiri mu comment section. Okay, oba muki wali mu description section webiri. So ogenda kuba bisangawo. So total wano tuba tufunye $3,3,226. Okay, bye bino. Naye mujjukire foundation yeri yatumalako million zali 7 okutuuka ku wali twakozesa million 7. Kati roofing wano tulaga million 6. Naye ekyo tugera ku material costs. Okay, material cost tekubeerako labor era gwe mulamwa gwensinga otambulira. So roofing ze ziba sente ezo $3,626. Kati okwata roofing n'omugatta ne foundation njogera ku material awo oli mu million 10 mu emitwalo 8,335. No labor tekuliko labor, njogera ku material. So zezo sente z'obogenda okwetaaga okomerera ennyumba ezo single room 5 room zinga ziri 5 yaza sente z'obogenda okwetaaga. Naye mu byonna awo ekiriwo ekikulu mabaati, namba y'amabaati n'emiti. Okay, byebintu ebikulu awo ebiriwo mabaati n'emiti okujjako n'emisumaali byebintu ebikulu by'oba olina okufaako nnyo mweno case. Kati awo tugenda kudda ku fitting. Okay, tugenda kudda ku fitting. Olumala okukomerera ennyumba zaffe tuzireka tuziggadde ole
zibeeko zigadde yeyo stage gy'omala n'oli okudda ku stage n'okuma ku stage y'okuplastaringa kukola kuteekamu masanyalaze that is pipe work biki ebyo kitegeera. So kati stage eyo tuleka tugadde ennyumba zaffe. Okay, since ziri 5 tujja kwetaaga amadinisa 5, enjigi 5, store door nabo bubeera 5, store window nabo 5. Okay, so mwobo obusinga olumu tukozesa eddinisa nga liriko oluggi. Okay, ebyo ebimu byonna mbibaliramu emitwalo 45 oba 40 nga tubaze nti oluggi lwa mitwalo 25 kwa 3 oba nga akadinisa keke 10 edinisa yako nga lye 15 nga yagatali ga kwemolanya agatali ga bbeeyi nnyo ng'ekyenjogereramu. Okay, ze nko estimating de edinisa bwebiba nga liriko n'oluggi eyo system mugimanyi. So nga mbibaze byonna ebyo bitambula bibiri nga biri 5, that is ze milioni 2.25. Okay, eyo ng'edinisa liriko oluggi ze mbalidde awo kugambye wali 15,000 kwa 25. Okay, ekitegeera ne giba 45,000 oba 40. Okay, so wano store door wo nembala 15, store door nembala 15,000 buli oluggi lwa store akaliko 15,000 oba kwa 2. So kati nze wetwalira ku mitwalo 2 ebeera milioni 1. Kati ate akadinisa kamu ko kabalidde mitwalo 10. Okay, mitwalo 10 gye mitwalo 5. Okay, so kiba kitegeeza oba ogenda kukola ki kwetaaga milioni 3 mu emitwalo 7.5 zisente zoba ogenda okwetaaga okufiitingamu muno milioni 3 mu emitwalo 7.5. Okay, zoba ogenda okwetaaga oba milioni 4 awo oba okyusizaamu wano ng'ofunyemu ebyebbeeyi oba ojja kuyingira mu milioni 4 biba bino nga byeyongeddemuko. So gwe awo wetuba tugenze oba tuba tutuuse kati okwata zino milioni 3.7 nazo oba olina ozigatta kuno oba kati gabe kale milioni 4 zigatte ku zino ewamu oba oyingidde milioni kumpi awo oba oli mu milioni 14. Okay, mu emitwalo 8 nga munezigwamu awo ze sente z'oba ogenda okuba ng'oyingidde according. Ekyo kiri awo mu comment section wembitadde byonna. That's why ne biba sizaatudde zimalayo kiba mba nkitaddewo awo. So naawe osobola ocheckingako n'olaba. So mpise mu bufunze kuba mba njagala short videos. So gwe wenna ayagala okubuuza question ku eno video gyenkoze olunaku olwaleero osobola okugenda mu comment section oba ku WhatsApp number yange ngiteekako ku videos zino n'ojja mu inbox nimba nga nkunnyonnyola oba nga give you advice oba nga nkolera quotation ow'enjawulo gwoba weetaaga. N'akasembayo quotation bannange nkola quotation according to my previous or my current site gye mbadde nkozeeko oba gye nali nkozeeko oba gye twakakolako. Okay, so gwoba oyagala okukolera quotation eyiyo olina okumpa details z'ekitundu ky'ogenda okukolamu oba project yo. Project oba quotations gye nkoledde ku location yange esobola okubeera very different oba kale ngeri y'enjawulo n'eyo gy'ogenda okubeera mu kitundu. So nga ate wombuulira ti ndi mu kitundu w'ekiti kifaanana w'ekiti. Okay, kuba quotation zino ezimu fine oba okukola quotation ebeera ng'ogenda nakutandika. Okay, naye bw'oba ng'ozze kuno oyagala quotation manya sooka ompe details zo. Okay,
tuwuliziganye tucommunicating then nsobole okuwa quotation ejjamu ekyo kyokola ki kyoba oyagala. So omuntu nagamba nze njala kuzimba nyumba ng'eyo naye nga takuwedde neroze costinga mmeka, n'awulira ate nga sente n'omugamba yebeera mu sente weziti n'awulira nga nnyingi, okay, nagamba nga ziba nnyingi nnyo, kale n'akulaga nti kyeka okuzimba kuganye, kumbe si wekiri okuzimba kusoboka, naye oba tofunye kumanya kutuufu. So ojja mu inbox yange, take your time, nyinyonyola, mbulira kyoyagala, then I reply you. Nammwe abalina bayinginiya bammwe nze sikugaana kuba na yinginiyawo, okay, naye wetegereze, noonyereza before nga tonnatandika, okay, wetegereze nga tonnatandika. Naye mu byonna nsigadde nga Sembrad Media, bwagala videos zino genda ku YouTube, search Sembrad Media, ojja kuba ogiraba channel yaffe. Kulage videos ezenjawulo mu building tips, tube nga tukwatagana nga tweyongerayo. Nawe wenna ayagala okukuzimbira project ezo entonotono noweba nnene naye naabo ab'obutono temugamba nti tukola ku banene bokka, nammwe ab'obutono tubakolako, osobola okunneekwatako oba okunneebuuzaako oba okunneegattako nensobola okuba nga tukukolera projekiti yo neggwa bulungi, kuba waliwo be tukoleddeko ab'enjawulo era ne basigala nga basiimye. So beebaza era kantu alina akakisa okubeebaza abo bonna abampadde projekiti zaabwe ne tuzikola ne tuzimaliriza. Sigadde nga Sembrad Media. See you next time in the next video. I sign out.